Aboluganda mukama yebazibwe mukama yebazibwe awe wekitiibwa ali Katonda mulungi ali mugulu mukama labanga tugenda mu bujulizi buno obwange wampisiza mukama okuva lwe nabaawo mukama wampa ekisa mpa obujulizi buno eri abantu bo mukama nsaba buli musajja na buli mukazi awulira obujulizi buno bumukolemu omulimu era bumwongere okumanya nti oli Katonda omunene era asobola embeera ze zonna z'ayitamu n'ez'abaana be n'eza famire ye webale Yesu webale Taata abooluganda mukama yebazibwe eno episode 3 ku mulundi guli mukama yampa ekisa okuwa obujulizi buno Saturday ne Sunday nja kuba nga mpaayo ekitundutundu ky'obujulizi twakoma ku kaseera kali ngudde mu luzzi mbedde mu bulamu obutaali bwangu Katonda yannungamya okuwa obujulizi buno ng'alina ensonga oyinza okuba ggwe oba omuntu omulala yenna naye yenna anaabuulya mukama muwe omukisa waliwo akaseera kentula wansi awo ne ndowooza ensonga ki ndese ekyawandiikibwa kino olubereberye 2:7 waliwo akaseera akaatuukawo sigenda gamba nti gundi oba gundi wabula ngenda kukyogera mu ngeri ya bwa Katonda nnyo olunaku lwali lumu mu buto bwange simanyi mwaka nasangibwa nga ngudde mu ttooyi nga ndi bebi sibimanyi bino nga nze omwana w'omuntu naye obujulizi ku kyalo kyaffe ekinkakasa nti bituufu ebyogerwa weebuli abantu abanyonyolola mu ttooyi weebali baakwata taata wange sisita wange aba ayiseeko emmanju akawulira eddobo awulira okukaaba mu ttooyi wansi kwakaayo kw'omwana alajana nasangibwa nga ndi mukinnya mu ttooyi nga nsuulidda ndi mu ttooyi sijja kikozesa nti nga nsuuliddwayo oba nga nguddeyo ekyo Katonda yakimanyi okuwa obujulizi buno si kukosa mutima gwa muntu oba kusalira muntu musango wabula okugulumiza mukama y'ensonga yange saagala na kumensho kwesibako ku muntu yenna mu bulamu bwange nti kyempitamu akiinamu omukono bwesiŋŋaanibwa nga ndi mu ttooyi taata bamuleeta abazze abantu bakuŋŋaanye kyalo kikuŋŋaanye nakyenyi yonna trading center wakati buno bujulizi buli muntu yenna abumanyi by the way ndi bujulizi ku kyalo kwensaalwa mukama mpadde ekisa ekyo nti abantu banjagala ate nga beewuunya buli luba ndaba nga ntambula ekitiibwa bakiddiza mukama munnange nga siruddeeyo taata bamuleese bamuwonziseeyo bamukutte bamusibye emiguwa bamutaddeyo babomodde ttooyi bazze baninyoluddeyo taata bamutaddeyo akkiridde mpaka wansi gye nnali aninyoludde taata nzaala waali mulamu ne maama tebalina buzibu mbaagalanye nanyululwa mu ttooyi gwe kisesaseka naye weegendereza nyo tatwala kikolimu bangi bakifula okivume okuli obujulizi bw'omuntu babuzaamu ekivume naye sifudde nze ndi musajja w'amaanyi eri yenna asobola okwogera ekigambo kyonna tekiina kyekiyinza kunkola kyendi kyonna mu nsi wa mukama bingi tubiwuliddeko nga babifuula ebivuma wakati mu kukula kwaffe tya tolina kiyo lalale bakukola bati nenze nebaza mukama olw'ekyo nanyolwa mu ttooyi
nivankwata, nivanjoza yoza, nivannaza na azabiona story zona nzwa zingamba abasajja abakola omulimu ogwo baagala nnyo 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 era bwe bali balamu. Omukyala eyakola omulimu ogw'okunnaaza ne bafumba amazzi gyonna mirimu gye baakola ne basisita bange bakulu bange. Njagala okulaga Katonda waliwo ekyawandiikibwa kino kye ndeese kigamba nti Mukama olubereberye 2:7 Mukama Katonda n'abumba omuntu n'enfuufu y'ensi n'amufuuwamu nnyindo omukka ogw'obulamu omuntu n'afuuka omukka omulamu. Newankubadde ng'osuuliddwa mu ttooyi newankubadde ng'oliwa omukka tegusobola kuddukako agulinako obuyinza alyoko Mukama omukka ogwo tegwasobola kunvaako. Bwe nkula nembeera waawo seere bangamba nti ne banzigyawo we nali ewaka ne bantwala ewa jjajja. Jjajja ng'afa we natandikira okutegeera awo jjajja yafa. Jjajja bw'afa lunaku olwo nange nalwala nnyo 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 era nali ngenda kufa bantwala mu ddwaliro. Samanya nti ne jjajja wange yafudde bantwala mu ddwaliro nkomayo waka waliwo abantu bangi. Munnange bangamba jjajjaawo yafudde naye ng'era sibitegeera bulungi. Nena bitegeera oluvannyuma nga jjajja bamussa mu kinnya mu ntaana nga jjajja bamuteekayo. Obulamu bwange tebwali bwangu nnyo akaseera ako nalwala nayisibwa bubi kuba jjajja gwe nakula nga mmanyi nga maama. Jjajja nga y'ensonga yange yadde taata yaliyo naye nali mmanyi maama jjajja kuba gwe onagenda okwetegereza nga gwe ndaba. Obulamu bwange bwatandikiraawo okufa omulundi gwe nali ndaba. Bwatandikiraawo okufa nga ndaba n'amaaso gange. Nakwatibwa ne nzigibwa ewa jjajja we yali afudde ne ntwalibwa mu maka ewaka. Obulamu bwange natandika kwolwo okukaaba eyo kanveeyo ndowooza kanzirukeko nzije mu maaso. Twatuuka ku kaseera eyo mpitiddeyo naye akaseera ke twaliko nti nga nnunda ente olwo ebyo sitole ey'okuva ewa jjajja. Natuuka kaseera nzize eno ntandise okulunzi bw'ente nima kya buntu okukola emirimu ewaka nete kya nnaku okubonyaabonya omuntu ekisusse. Ebiseera bye nakasukirwa ejjambiya n'entema omukono nali muto. Ebiseera ebyo byali bye ebimu nga ngenda mu ttale n'ennunda ente nezinkuba ku ttaka nezibula embuzi ekiro nenzira mu ttale ekiro ssaawa mukaaga mweka ndi mu ttale noonya mbuzi zaabuze. Ebiseera ebyo waaliwo kibba baana nga babba abaana babasalako emitwe nga ntambulira mu kutya mu kukaaba mu kkoola Mukama mu kwejjusa lwaki ndi mulamu lwaki nze. Nagenda nga ku lumiro ne banninsalira olubimbi lwange ne ndulima ate nga bwe nnunda embuzi oluluvaako nga nzira mu ttale lyange ate oluva mu ttale eyo nga nnina okugyayo endeeta embuzi nkwate ebidomola ekiro ssaawa nnya za kiro ssatu nkwate ebidomola ebyo ngende ku luzzi waliyo yewafa oluzzi lulina akasozi kanene lazima naguno guliko nebaza Mukama era ne mwebuuza amaanyi ge nakozesanga ebiseera ebyo nagajjwa. Nagenda nga ku luzzi n'eggaali nga ntaddeko ebidomola 5 nga mbisindika nina kati ne bw'obimpa nyinza obutabisobola ku lusozi olwo nebaza Mukama amaanyi gaavangawo. Nagenda nga ku luzzi ng'olunaku lwonna ndusiiba mu kubonaabona nze amaziga agaali gaafuuka ekyokunuuna n'ekyokunywa mu kamwa kange. Nakulu navuganga ebidomola ebyo nembireeta nembikuluggusa nembituuse waka kyokulya ne kifuuka kya lutalo nakyo tekiriiwo. Obulamu nga bwa buyinike naye Mukama yasigala munange. Natuuka okwesya olunaku lwaleero mu ne nkwata omuguwa ne ŋŋenda muyembe waka ne ŋŋamba ekimala kimala ensi entami. Nali mwana muto nakwata omuguwa gw'ekyayi ne nguluka ne ŋŋenda ne ngussa kuba nali mpulira nti abantu beetugana omuguwa naye nga simanyi beetuga batya nga mmanyi bwe wessa omuguwa mu bulago oba ofudde.
choka Yesu olina amaanyi. Kwata omuguwa ogwo ngenda muyembe waka mu luggya ngusibayo. Bwe ngusiba nzija nteekamu obulago ntandika mbunyiga bwe nti ngutaddemu bwanyiga obulago bwe mbukkiriza wansi neetuge byagaana nga siraawe ne siraba bwe nfa. Taata yansanga yankuba emigga emiyitirivu. Kola ekyo ne nkireka. Obulamu obukutuusa okwagala okwetta ggwe omwana omuto. Singa ndowooza nafuna butuusa nga singa nafadda. Naye nali sibimanyi ebisinga obungi. Bulamu bwange bwakulira mu kulunda nte, kulunda mbuzi, kubonyaabonyezebwa, kukozesebwa mirimu gyonna nga n'ekyokulya tebakikuwadde. Natuuka ekiseera nga nze nabolwa situula mu ddiiro nga nze bantuuza mu lukuubo. Ebiseera byange byonna nga nkula neetegereza ndaba. Basista bange bonna badduka ne batuuka ne bava ewaka. Bonna basatu bakulu bange. Ebiseera ebyo nabonaabonanga nga mbonaabona nabo babonaabona. Naye bo tebaagendanga mu ttale nga nze ebimu byabanga ku saidi yaabwe kuba nze yali omulenzi. Naye nga baatulugunyizibwanga nabo era ffe okusoma okwaffe tekwaliyo. Basista bange baatuuka ne badduka ewaka bonna ne nsigalawo nga bonna bagenze. Nga bamanyi abaana abawala nze nali mwana mulenzi nga sirina waakulaga. Ekiseera bwe kituuka mpeera mu bulamu obwo ntulugunyizibwa ekisusse mbonaabona ekisusse nkaaba ekisusse. Ntuuka nga n'akookulya kennyini nnyini tebakampa. Nagendako ku ssomero. Ku ssomero okwo abaana bala baagendanga n'emmere baasibanga emmere naye nze saagifunanga. Amazima ga Mukama Katonda yantonda nze okulya okwange kutono ne leero. Appetite yange yattibwa mu butonzi siri. Sina bu toyina kyoyinza kuŋŋa kubiyitibwa okulya. Munnange nze simalwa simanyi kyoyinza kunkola nti ogenda nkulya. Tonyifadde mmere. Simanyi ate biki. Nze Robert oyo nnina mu buzibu mu ebyo. Nze nammi wange mmere. Nagenda nga ku ssomero ngalonsa. Kaseera ke nagendako ku ssomero. Ebya fees tebyaliyo ebyo sijja biwaira Katonda. Era mu bulamu bwange nafunako lipooti omulundi gumu. Ndoza mu nasale. Bwe ntuuka nagenda nga ku ssomero lya bonna basome. Kugenda mu wiiki osomayo ennaku bbiri, ssatu. Ninga nazo zoogenze tokuli kyako togenda na kaakulyo sibayo enjala ekukalakata kubanga olwedde ne wasibanga wakera wasibanga ekuluma. Naye ku ssomero kyasukkanga neesanganga mu butuufu nga ndaba abaana basudde muwogo abasudde akamere naye nga nkeetaaga sijja kulimba. Nagwatanga nafunanga emmere yeesuuliddwa ne njirya. Si lwakuba nti nali njagala nnyo okulya wabula nga sirina kyakulya enjala enzita. Ebyokusoma tebyali biwanvu olugendo terwali luwanvu era sijja ddoogerako nnyo. Ekyo navaayo. Ntuuka ewaka olwo bbiri kati munaana gwe nzizeemu. Mwezi gwali guggwako ba gwa kumeka gwa kumi n'ebi gwa kumi na gumu. Gwali gwa kumi. Ntuuka ngamba ekimala kimala bbiri munaana. Fine nali mwana muto nga mwaka ogwo gwonna bbiri munaana ali nsula mu chaachi nga nsaba. Gwe mwaka gwali gwe nasulanga mu chaachi nga nsazeewo ebiseera ebyo nali ntegeera Katonda nga neekutte ku Mukama nnyina Bible. Nsoma era ne ntegeera mu byentegedde. Nga Mukama nasulanga mu chaachi nga nsaba nga nsaba. Nimmala ne ngamba ekimala kimala nange kanve waka nga baganda bange baavaawo. Nakulwayo lumu. Waliwo ebintu bye nalya nasanga emmere eteekeddwa ewantu ng'ekyali ekigendererwa. Nga mutuufu eringanga etegeddwa naye ng'eringa esuuliddwa ng'omanyi tokoze musango gibya. Nasanga embeera enzibu sijja kugamba nti yali mu butwa oba yali mu kine Katonda y'amanyi. Obulamu bwange bwayisibwa bubi. Nasanga embeera enzibu omuntu gy'onsa olowooza kwe kigenda kwogera.
nasalawo okuva ewaka. Bwe nvaawo nze yali kikuuma kawo, nze yali omulaalo, byonna buli mulimu gwonna gye gyali emirimu gyange. Nze yali ka yingini. Nsalawo okuvaawo ewaka ngende. Funa message okwolwo bwe nva ewaka ngenda mu kibira, nali sigenda kuva waka nti ngenda wa muntu yenna nti kangembere wa gundi. Nali nsazeewo ne ngamba kangende mu kibira. Ngenda mu kibira eyo wansi waffe mu ttale ne nneebaka. Nagenda n'akasweta kange kuba kye ky'obugagga kye nalina, n'ekipale kye nalimu, n'ekisaati. Ngenda mu kibira eyo ne nneebaka. Nalina ekikeddo kyange kyalina londa ku muti gw'omuntu kye nagaa nakyo nga yemmere yange y'ekyokulya kyengenza nakyo kye nesibiridde. Ne ntuuka mu kibira ne nneebaka, kedo yo ne mmwebakira n'afootooka. Obusiisi ne bujja nga bungi nga ndi mu kisaka, waliwo ebisaka, waliwo bayita ebibuukibuuki, ababimanyi mubimanyi. Ne nneebaka mu kibuukibuuki eyo wansi. Ekibuukibuuki ekyo obusiisi ne bunjiikira nga bungi. Omuntu omu aba atambula, nneebaka mu kibira omwo nakiyingira essaawa zaali nnya ez'okumakya. Eyansanga yansangamu essaawa zaali 12 ez'ekawungeezi nga bugenda kuzibu. Aba asennye enku ayitaayita mu kibira awulira ekisamba, kumba obusiisi bwanzijudde. Olwo lwo nali nsazeewo okuva ewaka lwe ngenze, naye nga ngenze mu kibira Katonda yamanyi ebyange. Sina wa muntu we nali ndaga kubanga nze guno guliko mwana w'omuntu, okola effujjo lyo lyonna nga nkutaddeko abiri. Teri mwana wa muntu ankanga, ate tewali gwe okwesiga kwanga abantu. Kutono. Nali nsazeewo okugenda mbeere mu kibira, Katonda n'aleeta omuntu ono. Omuntu oyo yalwana nnyo n'ambuulira ebigambo bingi, twatuula okumanya essaawa nga nnambala ng'agende wa taatawo gundi. Naye nga nze mugamba nedda kaŋŋende Mukama gy'anaayagala gy'anansuula, naye sigenda wa muntu yenna. Mukama bawe omukisa, tunaayongerezaawo nakolwenyi.